Mbalamusiza abali ku the updates online page mwebali kubako mwebali kuberanga mugoberera ensonga zonna ezigenda maaso mu ggwanga Uganda bwotuuka mbulira osinziddewa nkutumireko nkubuuzeeko abantu bategeeze nti Mr. Update Live ne bwotuuka ngamba Mr. Update nsinzidde wano ate nga bw'osharinga live video eno kubanga kati gugenda mwezi mulamba nga mugala ffe Fred Kajubirumbu yete tuli naye waliwo ensonga zenjagala batemeramu waliwo ensonga zenjagala okutema naye bw'otuuka ngombuulira nti Mr. Update nsinzidde wano nga tukutumirako bwe muwera then Mr. Update nga ntandika live ntandika kino tukiyita kisambalujji nga ntandika ekisambalujji Farida ongambye oli Abu Dhabi aba Abu Dhabi mbagala nnyo Salama Imran ongambye nawe oli Abu Dhabi Semanda Vincent ongambye Mr. Update ndi mu Kampala empya eri under the leadership of Mr. Update webali kunjagala muganda wange ni omulala no Kemigisa Rose ongaye Mr. Update ndi Dubai nsanyuso kulaba Nakide Patricia ongambye oli Uganda sharinga bwe tukusoma ngo sharinga bwe muwera nga Mr. Update ntandika live tukyali ku kisambalujji live budde bonna ebenga etandika bannange gugenda mwezi mulamba muganda waffe Edmaster tetuli naye mwezi tugenda mulamba tetuli ne Edmaster kyovala Mr. Update ngambye nti ate kati kanzije tudimandinge ku muganda waffe Edmaster kubanga mbabulira mazima internet eri under lockdown olukuba muganda afoyo taliwo nolwecho tudimandinge abantu abali ettake bwemba mulemeddwa mutubulire muveyo officially mugambe ffe tulemeddwa feba Mr. Update tusaleko ekibuga Istanbul nchiddamu abali ettake bwe muba mulemeddwa muveyo mudiikire yalinge nti bannange kitulemeredde then feba Mr. Update tusaleko Istanbul kubanga tetumanyi lwaki tetufuna mawulire gafaayo ennaku zino zonna nembanga mulemeddwa nga muvaayo nga mutugamba tulemeddwa fenga tuzambalira ku mugongo ng'enswa nga tusalako abali ettake eyo ansa tugisuubira mu mmwe because take erimba na Uganda bangi nnyo take twandikisuubidde nti olwaleero singa temuyina na mulimu gwonna gwe mukola kubanga munnamwoyo oba munnaffe oyo gwe bakwata n'okutuusa leero nga tetumanyi waali tetumanyi mbeera gy'alimu y'omu ku basajja abalwaniridde ensi eno okulaba nga ebaako weebeera n'olwekyo abali ettake bwe muba mulemeddwa naddala abali e Istanbul nga mutugamba tulemeddwa nga ba Mr. Update bazambalira ku mugongo ng'answa nga basalako naye nze ate mumanyi Mr. Update siremererwa kuba bannayi ebbanga lyetoolodde Edmaster talabikako bannayi ndaba wano abawandiika teacher ekigambo teacher wano nakigoba nabagamba oli yavaamu kubeera teacher n'afuuka Edmaster mbadde manyi nti bwe mba Mr. Update nsomesa mumanya nabagamba oli si teacher oli Edmaster kandi Peter agambye Mr. Update balemeddwa kuba neewuunya n'okutuusa olwaleero tetufuna report tetuna kye tufuna buli omu ali ku kikye ono ali ku kikye tulemeddwa bwe baba balemeddwa baveeyo batugambe tulemeddwa then tandika okusindikayo forces ez'enjawulo wamawulu beta soja nsanyusa okulaba n'olwekyo embeera kati awo weetuuse njagala baveeyo badiikire yalinge officially nti Mr. Update tulemeddwa then ffe tusaleko naye abali ettake mu abali ku ground temutuwa kituufu temutubuulira kiriwo muganda waffe ebbanga lyetoolodde kati ali mu mbuzi ekogga tetumanyi waali tetumanyi oba mulamu oba mufu awo wali bato wali obuzibu bwaffe n'olwekyo baveeyo badiikire yalinga officially nti tulemeddwa then bwe baba nga balemeddwa awo ate kye bayita excessive force eyo erumbe twongereko mani power eyaba Mr. Update nemmanyi ejje erya Mr. Update terijja kulemwa bwe linaabanga lirumbye n'olwekyo kati abali ettake tulinze ansi eyo gye muli kwanze nsobeddwa
tebatuwa lipoti basirise abamu bakeera ku makya ne bagenda ne bakola ne baddeeka ne bagenda ne bakola ne baddeeka oliye munnamwe mulowooza yali tayagala kukola mulowooza Edimansa yali tayagala kukola ate kiyali alwanirira kyeyo kyennyini ekyabatwala eyo because Lumbuye yali alwana nti abaganda baffe bali mu diaspora baddeeka gye baba bakyapira abantu baffe ekibatwala mu diaspora okubeerayo mu mbeera etali nnyangu olw'okuba nti ewaka wafu naye buli muntu yenna yandiyegombye ng'okubeera ewaka buli muntu yenna yandiyegombye okubeera ewaka n'olwekyo kye twagala okumanya mutubuulire tulemeddwa Mr. Update mba mulemeddwa then awo olubimbi tulukwateko naffe ne tujja kujja eyo mutandika okugamba twali tetunalemererwa ba Mr. Update ne bajja ne babikyankalanya kyenjagala kati okumanya kyenjagala okumanya naye twagala mutwekwase twali tulinayo tukitadde twali tulinayo kye tukwasaganyiza ba Mr. Update we bajja ebintu ne babikyankalanya ne babiremesa muveeyo mudiikire yalinga officially nti tulemeddwa ne mumukera ne mugenda ne muchapa ne muddeeka ne mugenda ne muchapa ne muddeeka ne mugenda ne muchapa ne muddeeka ne mulabira nti munnammwe embeera gyalimu gye tutamanyi nakati kwa yakwatibwa n'asenebwa tetumanyi waali tetumanyi ali mu mbeera ki abali ettake tebatuwa lipooti awo okawe wali obuzibu bwange Mr. Update n'olwekyo ekyo kyenjagala okumanya bwe nfeeno nga mmaze okufuna baasi y'abannakawempe nga mmaze n'okufuna fire brigade y'abannakawempe mpozi bana amawulire amalungi ge tulina nalobinze Mr. Update wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands wendi tufunye fire brigade budde bwonna etuuka tufunye MRI scan nga bwe nagibalaga teruyali wolokoso naye budde bwonna etutuukako ate ne tufuna ne bus ebyo byonna Mr. Update mbirobinze mbadde njagala olubimaliriza mbireka bikwata Uganda nze njolekere Istanbul ttake naye nga luvannyuma lw'abaganda baffe abali ettake kutubuulira nti tulemeddwa ekyo kyokka kati kye twetaaga because tebatuwa kituufu tebatubuulira ku kituufu bane sharing live video eno njagala etuke ku buli muntu yenna ali ettake bino bitumiranga ebyokusaaga ne muganda baffe tetumanyi mbeera gy'alimu at least omuntu mumanya nti ali mu mbeera bweti oba musibe oba ali wano ekyo ne mumanya nti ne kati onte tumanyi mbeera gy'alimu mbabuulira mazima ffe tulina okulwanira Lumbuye nze bwe nali ekitalya wano nga abasajja bankeeza ku mbooko bankuba emiggo bampewenyula mmwe mwannwanirira ne nfuluma kati bwe babanga mmwe mwannwanirira nga mukozesa social media nange sinza kutuula nga muganda waffe Lumbuye musibe n'olwekyo njagala bave badiikire yalinge tulemeddwa Mr. Update oluvaano mu Amsterdam next stop ebeere ttake nange ngezeeko bwe kinnemerera nammwe era mbategeeze nti bane nange kinnemeredde naye nze manyi sobola kulemwa nga nnumbye olw'ensonga ndaba nga baganda baffe abo singa babaako kye bakolawo abali ettake Lumbuye ono singa alabika dda because ttake tulinayo abantu bangi nnyo bannayuganda ne buli muntu wano abantu baffe abali e Kampala bakoze gwe balina okukola ba Patricia Sewungu abali e UK bakoze baganda baffe abali mu Amerika bakoze olabanga buli muntu yenna akoze naye abantu b'ettaka akaliro kakyali katono abaliddewo Andrew ange Mr. Update solinda na kulinda salako oluva wano mu Amsterdam ndeka MRI scan ekwata Uganda basi ekwata Uganda ndeka Kawempe North fire brigade egenda nze nenjolekera nange ngezeeko kuba ngamba nze ndaba nga waliwo ekibulamu awo mujjukira abasajja lwe baali banywezezza honorable Zaake ekiruddu mujjukira abasajja lwe baali bakutte honorable Zaake bamusibidde ekiruddu mu ddwaliro nga eddwaliro nga balifudde prison buli muntu yenna n'agenda n'agezaako buli omu n'alumba ne balemwa Mr. Update ne nnumba ekiruddu lwe nalumba Zaake navaayo naye mujjukira abajjukira olutawo lw'ekiruddu bato yali wakati wa police ne Mr. Update ani asinza munna amaanyi naye nga mujjukira ttiimu ezasooka ne zirumbayo waliwo ttiimu eyasooka n'erumba n'eremwa nenda n'erumba n'eremwa
Mr. Update nensituka mukyajjukira bulungi nnyo abajjukira muŋŋambe ntukyajjukira Mr. Update n'ennumba lwe nalumba n'enjiwawo omubiri gwali gwa Nakwezi omubiri gwe nayiwa ekiruddu gwali gwa Nakwezi naye mwezi ennaku ebbiri zaake ne mununula era ne mujjayo ne tumutwala mu ddwaliro India najjanjabwa mujjukira bulungi nnyo bato gye nateekawo ekiruddu era mwene ne muŋŋamba Mr. Update akikoza atya abalala bonna nga balumbye ne balemwa n'abalala ne balumba ne balemwa n'ennumba Mr. Update hana wuuna agambe Mr. Update bato eyo njijjukidde bulungi nnyo mujjukire ekyali ekiruddu naye nga ttiimu ezasooka okugendayo ne ziremwa zaali nnyingi munange ebintu birimu omukisa Mr. Update bwe nalumba basajja ne bateeka ku bunkenke basajja ba boss kabo ne bateeka ku bunkenke bwenti olwajja ne bagamba ne mumanyi tetugenda kumalako katuto omusajja nalebo zaake ne mununula tumutwala ku airport Entebbe n'alinnya n'agenda najjanjabibwa e India kakati bwe mubanga mwabali ettake mulemeddwa muveeyo mudiikire yalinge tibannange ekintu kiganye kitulemeredde Mr. Update lumba tulabe Farida kiraba ngambye nkijjukira bulungi nnyo Mr. Update olutalo lwakola ndujjukira bulungi nakubagana n'abasajja zaali ŋŋuumi zennyini wali ekiruddu abasajja kakananga basinzizza amaanyi naye nga seba abasajja nga bangi nga bangi naye basinza amaanyi kukakana nga muganda waffe honorable zaake tumununudde ekyo mukijjukira bulungi era mwanga Mr. Update okikoze otya kati mbadde njagala ne kino ekyettake saagala genda ttake nga soose kufuna lipooti y'abali ettake ti Mr. Update kituyinze kati gwe jangu ojja genda we bakwekwase ojja genda we bakwekwase kuba neewuunya abantu abali ettake bano waliwo ensonga waliwo ekintu ekiriwo ettake awo ttake eyo si yenkola yammwe enkola y'okuyoowa omubiri ettake sinnagira mbabuulira mazima wakyaliwo awo nyina kye sinnategeera bulungi awo Mr. Update katolanze ndi wano mu Amsterdam najjiridde birala bye nakimye naye ate ŋŋenda kuubako n'olubu lw'ebigere wali ku ICC Hague ensonga za Fred Kajubirumbuye nazo nzitegeeze ababeera e Hague ku International Criminal Court nti bannange tulina omuntu waffe bamuyita Fred Kajubirumbuye yawambibwa naye tetumanyiwo waali oba kiraba tetumanyiwo waali era naku ntono nnyo mugenda kundabako ku International Criminal Court Hague ngenda gendawo mpubewo olubu lw'ekigere ensonga zino eza Fred Kajubirumbuye nziripootinge era nziropeyo nabo bazitegeere kigende ku likodi jukira Segirinya ndi mubaka wa parliament ekigambo kyange kiwulira nnyo era mwe bannakawempa abampa amaanyi gano mbebaza because kati Hague nandibadde ngenderera mu capacity ki ne kati Hague ngenda gendera mu yo mu capacity ey'obubaka bwa parliament ettake bwe nabanga nange Mr. Update abali ettake bangambye balemeddwa ngenda gendera mu capacity ey'omubaka wa parliament nolwekyo mbebaza okubanga mwampa amaanyi gano ge mwampa mbebaza nze buli ka advantage akabaawo nkakozesa mbagambye ngenda genda ku ICC ensonga zino nziriporting International Criminal Court eri wano Hague kibuga Amsterdam ekya Netherlands ngenda tuukawo mbagambye bannange tulina muganda waffe wuuna ebifaananyi bibino yawambibwa talabikanga then ICC naye ebeeko kyekolawo naye njagala ng'ekyo bwe tukirwana ate ne bannaffe abali ettake nga mutuwa lipooti kati tukyafuna lipooti naku bbiri namba mulinda kiki ekiri ettake teri ne mulinda teri kiva ttake ne mulinda teri kiva ttake mutubuulire mulemeddwa twongeremu naffe amaanyi amalala ffe twesalireko tulumbe naffe bwe tunaalemwa tunaabuulira ensi naffe tulemeddwa oba okiraba nenze manyi Mr. Update di Nigeria People Power bwe litagoba teridda ab'ettake nammwe singa ekintu kino mwakiggusa dda naye kyemmanyi nga nze Mr. Update ekizibu kye mulina n'ensonga mwagisudde muguluka abantu abali ettake n'ensonga temugyenyigiddemu ate abantu abali mu mawanga amalala be bagyenyigiddemu abantu abali e UK be benyigidde mu nsonga eno abantu abali mu Amerika be benyigidde mu nsonga eno abantu abali mu Uganda be benyigidde mu nsonga eno n'abantu abalala abali mu nsi z'Abawalabu benyigidde nnyo mu nsonga eno abantu abali ettake
ensonga eno temugyenyigidde mumbabuulira mazima mumukera ne mugera ne mukola ne mudde waka ne mugera ne mukola ne mudde waka munna mwali mukomera temumufuddeeko ekyo mbabuulira mazima nengerawo obunafu ettakaawo siri ngaane nnya naye nengera temunakola kye mulina kukola temunakola kye mulina kukola abantu abali ettake awokawokawo enkyalina obuzibu bwange nga Mr. Update kakati nze njagala muveeyo mudeekere yalinge tulemeddwa then dangerous force ejje ezirizi ejje eriterya ntama ejje eddwanyi erya Mr. Update lisaleko ttaka Istanbul awuzidde okunywa Mr. Update tomanya nyinza okulumba nenvayo n'omusajja ebintu bino bisibu nyinza okulumba ne mugenda okulaba nga mbagamba nti mujjerayivu omusajja wuno mumusaaga na busaazi bwetyo bwe nalumba ekiruddu bwe nali nnumba ekiruddu abamu bagamba Mr. Update onoosobola waliwo ttiimu eyasooseyo neemwa waliwo abavubuka baava mitiyana ne balumba kiruddu embooko n'etokota ne badduka ne waddamu ttiimu endala eyalumba n'erumba n'eremu ekiruddu n'edduuka Mr. Update wanumanizi ame n'ennumba kiruddu n'ennunula zaake mbabuulira mazima nyinza okulumba ettake ne mulabawo success nga nnumbye Mr. Update kati awo nkyalinda clearance nkyalinda kintu eki ninda clearance y'abantu abali ettake baŋŋambye nti Mr. Update tukkiriyalinze jangu awo nsaleko Mr. Update nolwekyo ze nsonga ezigenda maaso olwange Mr. Update leero mu parliament nga tobaddeeyo nekino kyendiko kyennyini gye gimu ku mirimu gya member wa parliament actually ezimu ku functions and roles of a member of parliament one of them is lobbying eno gye ndi mukola one of them is lobbying ndi mukulobingira bantu bange banakawempe emirimu enkya nyina meeting n'abasajja eno abalimi mu Netherlands abasajja balina amafaamu manyi mu Europe Netherlands yesinga okubaamu ebyobulimi kati enkya ngenda ku meeting abasajja abo abalimi abalima omuwemba abalima gundi abalima omukyere abalunzi b'ente abalunzi b'embuzi enkya ngenda kuba ne meeting nabo wano mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands njagala mbagambe bannange tulina abantu baffe abaana baffe abaagala okukola naddala mu Kawempe North baana baagala okukola naye tebalina mirimu bwemba mulina emirimu baganda baffe abaana mubakize bajje bakole mu mafaamu gammwe olwo Segirinya mba sikoze olwo mba ku lobbying zezemu ku functions and roles of a member of parliament lwekyo aŋŋambye Mr. Update ti mu parliament nga tukulabyeyo nekino kyendiko zezemu ku roles z'omubaka wa parliament bwe ndobinga emmotoka ezikiza omuliro era mba mu functions a member wa parliament bwe ndobinga bus eno Kawempe North bus service general binzedde era egenda okumpebwa budde bwonna mba nkyali ku functions and roles of a member of parliament nolwekyo bw'oba tondabye eri ate nondaba mu kino nakyo mba mirimu gya parliament gogolinga awo osome functions z'omubaka wa parliament ogenda kulaba nga mulimu lobbying gye ndi mu kukola kati abaana baffe abadde bagenda mu nsi za Buwarabu ogenda okukola ne babonaabona Abawarabu ne babakuba emigo ne babatulugunya ntandise okubalobingira njagala abaana babe nga bagenda Netherlands babe nga bagenda Sweden babe nga bagenda France babe nga bagenda Germany kyendiko kati Mr. Update muzina ensi toyinza wulirayo muntu nti bamukubye emigga akaaba ne kati abalimi ngenda kuba miitinga mbagenda ne muwa abaana baffe emirimu abaana bajje bakole mu mafaamu abaana baffe bakozi abaana baffe baagala okukola babe nga tebakyagenda mu nsi zino Abawarabu nabo bakaabeko nga balaba abaana babakoleranga babadduseeko olw'ensonga tebabasasulanga bulungi nga balaba abaana bagenda Netherlands bagenda Sweden bagenda Switzerland bagenda wa kyendi mu kulwanako Mr. Update byemu ku byannonza era bwe mwannonda yensonga lwaki ensonga bwe ziti nazo ngezaako okulaba nga nkola ki nga nzikwatako nolwekyo
omuntu gwe agamba nti Mr. Update nga tukulaye mu parliament oli weeyo ndi mukulobinga atenga bwe nwanira ne bannange abanyigirizibwa mu ngeri emu oba mu ngeri mujjukira omulundi guli gwe najje Netherland mu Amsterdam ne mbakera benwanirira abaana baffe ne bajja ne bachapa ne bakola mujjukira bulungi nnyo waona omuwala yatuka ku airport ne bagala bamulemesa okuyitawo otawuluna luwana nammwe mwana bambi tumufu chance mukutte ate nga waliwo abamulemesa okuyita ku airport tulwana olutalo oyo omwana n'ayitawo najja eno mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands zimulujjukira bulungi nnyo olutalo nolwekyo abaana baffe bakoze nnyo sole babonyebonye nnyo nga bagenda mu nsi za Buwarabu kyekiseera fe abakulembeze baabwe be balonda tutandika obbala obingira ate mu nsi ez'abazungu neri ow'Obuwarabu agende naye nga obawo ka chance akaze nga kamwana kujja Netherlands kamwana genda Sweden kamwana genda Germany kamwana genda Switzerland nako tubenga tukabafunira yensonga lwaki mbabuulira enkya ngenda ku meeting abalimi faamu z'abasajja bano zeetaaga abakozi njagala mama famu gaabwe batuweeyo abaana batuweeyo ku baana bajje bakole ate kiba kibiki era bwe naafunayo emirimu nga nzija wano live ngambagamba bannange nfunyeyo bwegiti abapulayinga mu apulayinge era nga chance ejjanga abamu bafuna nga bwe nateekawo era emirimu Kawempe North Hospital abaana baffe ne bajja ne bakola nekinena bwe kijja okuba bwe nfunayo buli faamu n'empaayo abantu babiri oba basatu nengera mu farm bana balina farm ezente nanga twetagayo abanakola mu nteza ffe basatu nengenda mbapo utule ne baga twetagayo basatu nengenda mbembuzi ne banga twetagayo basatu Mr. Update mbasirobinze nolwekyo abadde akibuuza ekibuuzo kyondowooza maze okukyanukula nti negina emirimu gyendiko gyegimu ku mirimu omubaka wa parliament gyalina okukola ng'alondeddwa nabagamba Mr. Update nze ndiwo okubalobingira ndiwo okubasakira kyovola babasajja balengera nga Mr. Update adduka speed ne bagala bamuteekemu bateekemu ebiziiza ne bagala bansale speed ne Mr. Update gwe bagala okusala speed tasala ye nze buli lunaku speed njogera mu bwongezi mbabuli amazima kati gine nalobinga MRI scan dda nagifunye kati nenga nagirobinga dda eno basi nagirobinga dda nagifunye kati obo kiraba emotoka ezikiza omuliro nagirobinga dda nga nkyali road cancer nga mungamba Sagirinya ngagenda nenye Netherlands Sagirinya ngagenda nenye Netherlands munange nga ndobinga omanya abazungu kye balina ebintu byabwe si byakupakuka asobola okusubiza ekintu leero n'okifuna mu myaka ng'esatu maaso naye bw'opakuka oba tokyamusobodde munange bagenza okulaba ntandise eddwaliro ne maga eddwaliro lino bwe litubulamu kino kati ndobinze emifaliso orthopedic mattresses buli mulwadde waffe mu Kawempe North ogenda kuba osula ku mifaliso 5 buli mulwadde lwakuba katabu gyengenda okufuna abantu bagendanga kuwona tumusiibule alemerewo buli mulwadde waffe ogenda sulanga ku mifaliso egyo 5 kubanga ekiri wano ti emifaliso abasajja bana abadaaki bagusulako emyezi 2 ne basuula wali ate nga gukyali mulamu kati nze mbagambye mumpe egyo gyenjagalira ddala kati Mr. Update nti kekoota ina emifaliso tugiyiwe Kawempe North Hospital omulwadde bwajja asula ku mifaliso 5 naye kati kyentiddemu bagenda kuwona abantu ng'agamba sinagendaga nga oli awonye omuntu nga mulina kuyita buyisi poliisi mugenti ono yawonye naye alemedde ku kitanda ye tabbu yokka kati egenda okujjawo naye ng'emifaliso najjo maze okulobinga ebitanda ndobinze ebiwera seebase Mr. Update kwabyo ebimu ku bannakawempe bye bansindikira kusaka eyo Uganda empya gye twogerako ngeri under the leadership of Robert Kyagulanyi Ssentamu ate tebaba kubba kaluka Robert Kyagulanyi Ssentamu singa ekiri mu Uganda bannange singa ekiri mu Uganda singa tabu yennyini nolwekyo Dutch community bannange mbeebaza emifaliso emirungi bange Mr. Update gijjo twala kati ndi ku lutalo lwa kugituusa Uganda njagituusa era mujja kulaba awo nga dwaliro lyaffe nga twongera oddisaamu ebintu eddwaliro lino njagala ndisakire lituukagane ku mutindo gw'ensi yonna nga n'ababaka ba parliament bonna bwe balwala bajja mu Kawempe North Hospital kyendiko
kati twagenda mu Kawempe North Hospital ne tutekawo enteekateeka nti buli azaala tumuwa kilo 2 ez'ebyenda. Kati omuntu ajja mu ddwaliro n'azaala omwana omu n'agamba oba mukyalimu akalala oba mukyalimu akalala n'ayongera osindikala oba munaavaamu akalala bambi ayagala agende kilo 4 ez'ebyenda. Mutemanyi kye tugwako wali Kawempe North Hospital. Olina omugamba nedda omwana z'omu n'agamba nedda kangezeeko ndabe tomanya nengane kilo zange 4 ez'ebyenda. Era abasawo bangambye Seginya tufulana ekizibu. Omuntu amala okuzaala ate n'asigala ng'agamba wayi kanyongera okusindika tomanya mulala ayinza obuukira yaawo nengane kilo zange 4 ez'ebyenda. Kuba buli muntu azaala omwana omuto azaalibwa tukuwa kilo 2 ez'ebyenda, tukuwa amata g'omikebe, tukuwa sukaali, tukuwa sabbuuni, tukuwa obugoye bw'omwana. Oba okiraba ate ntukuteekako ne ambulance ekuvuga n'ekutwala ewaka. Ne tukuteekako omusawo agenda okukolanko supervision nga bwajja. Kati benefit sezo zo zituletedde ekizibu. Omuntu azaala omwana omunaga waye lindako mulindeeko ngezesa omukisa gwange. Mulindeeko ngezesa omukisa gwange bayinza okuba babaddemu babiri ng'ono omu yasoose okujja. Olwage no more going to Kenya for treatment. True, kyenjagala okulwanyisa kyo Mr. Update. Kati gwe linda nyingizewo MRI scan. Alalala, mujja kulaba nga abantu bonna abalwala bonna basibira wali mu Kawempe North Hospital. MRI scan mu Uganda ziri mu 2. Egenda okubeera eyokusatu ya Mr. Update. Era bambi Uganda ni Amsterdam, thank you so much. Kurobinga kwa mwega manyi gammwe ge gatufunisiza machine eno. Ne Katonda ansasire etuuke. Nakuba tabu gye ngifunyemu amasannyalaze ekozesa mangi. Ebeesaana waliko Owen Falls Dam wali ejjinja we tulina okugisa ekozesa amasannyalaze mangi. Olwage benefits Mr. Update ze zireese obuzibu. Muntu ajja wali okuzaala n'agamba nti kangezese. Kawempe twagala okulaba nga omuntu addamu kubonaabona n'antambula. Bane mbabuli mazima mu Uganda omuntu sente zakola ate zigwera mu transport. Ekyo bwe nakitunuddemu nga Mr. Update nenga basi eno ejja tuyambako. Basi eno egenda tuyamba etya nti basi eno omuntu bw'alinnya n'agenda mu kibuga okola n'emuzza essene ze yandikozesezza mu genda ne mu kudda ziteeke mu kasegi box kaasa oluvannyuma lw'emyezi egi essente ezirimu baako business gy'ozitandikamu. Abantu bange mbangenda kubajja mbwavu mpola mpola. Nebino ebyemyoga gavumenti byaleeta ebyekiyaaye kubuzaabuza bantu. Emyoga mugiteeke mu perspective bwetyo. Kyovana nze nagambye entambula ya bwerere kugenda kukola na kudda. Naye ssente ezo z'obadde okosa mu transport zi saving ziteeke mu kaboksi kaase oluvannyuma lw'emyezi egi essente ezo zibaako ky'ozitandikamu. Mbabuulira mazima bugenda kukyenkya nga naawe oli bifeekera nga weetandikiddewo omulimu ogugwo. Ekyo kye ndi mukola mu Kawempe yensonga lwaki basi eyo ngireeta. Waliwo abadde bangambye Mr. Update basi lwaki tosoloozezza ssente. Nedda tetuli kusolooza, tuli ku nteekateeka egamba ti abantu baffe tube empowering. Abantu baffe tubeeko ebimu bye tubakwatizaako babenga mu ngeri emu bendala akasente ke badde bakozesa mu ntambula basobola okubeera nga bakasevinga ne kaba akasobola obbakulaakulanya. Kubanga buli lunaku omuntu akozesa omutwalo gumugumu omwezi mulamba gy'emitwalo 3 bw'aba agitadde mu kasegi box n'addamu n'atereka 3 omwezi omulala n'addamu n'atereka 3 omwezi omulala gy'emitwalo 9 myezi 3. Ezo ssente zisobola okutandika bulungi nnyo business n'abanga asobola okukulaakulana n'abaana be nga takyanonya na Mr. Update ti omwana yalwadde ennyamba tyateka kati bangoba mu nnyumba. Ekyo kyokka kiba kiwedde. That's why kintwaza basi eno era nagambye kangende basi njijjeyo. Abamu baali bamanyi wolokoso. Enkya tugenda kubeera ne live update ku basi kwennyini nga bagi handing over eri Mr. Update. Enkya bagenda handing over bus eri Mr. Update. Bwe banamala handing over bus eri Mr. Update then njolekere ehege ku International Criminal Court atendo opeye ensonga ya muganda ffe Fred Kajubirumbuye. So zenkya ze activity ebbiri Mr. Update zennyina. Activity zenkya ziri bbiri. Abamu balaba basi bagamba wolokoso ne baga Mr. Update mumumanyi nze ngando binga
nze sebaka ono data gwe tuteekako mbeera ngamba munnange ni kampandikireko bano ne bano kamba wandiikireko ne bano kamba wandiikireko kiringa waliwo kati akakodyo kenjagala okuba abaganda baffe abagala okugenda mu nsi z'abazungu oyo nyini internet jo data gwoyina osobola bulungi nnyo mukozesa n'ofuna ka invitation nejja n'ogenda mu nsi z'abazungu teeka mu conference na mu Netherlands conferences bwe zijja juza sub meeting ayo bajja kuddamu bayinza okuddamu ne bagamba tukuwadde air ticket bayinza okuddamu ne bagamba ne visa genda ku embassy tugenda kugenda nabo bagikuwe muberenga mukozesa omukisa ogwo bannange embeera sinungi buli magezi Mr. Update gengezaako okusakasaka ng'abantu baffe gasobola batuusa in a prosperity way ngezaako okubeera nga nkola ki nga bawa teeka mu conferences in Germany ojazira bazijjaawo bawandiikire nabo wandiikira abantu 15 2 5 tewabaawa atakuddamu bana abazungu tebalinga banna Uganda bomuwandiikira akuddamu wandiika mugee munnange conference eno njagala gyetabamu nzije opportunity kajja kugiraawo bakuwe air ticket nze conference yena soko kujja mu Netherlands munnange nalinga nange ngezesa bwento nagenda okulanga tekikutte Mr. Update nga bampa air ticket visa nga ngifuna ate nga sijja mu Amsterdam generali sijjanga nzija nolwekyo baganda baffe mbawadde akatiba nabagamba Mr. Update njabba weddobo mbawadde akatiba teeka mu conference in Sweden bajja zikuleetera zonna bawandiikire bonna nabazibaana zonna gwe wandiika bajja kuddamu babazungu baddamu kati mukuddamu awo munnange omukisa oguyinza okukwatirawo n'ogamba Mr. Update yayogera ng'ebyokusaaga waliwo amagezi ago bwe nagawanga nkyali road councillor omuwala n'ankubye n'angamba kyatodde Mr. Update omwana n'atambula n'agenda e France mba ndi awo nga mu campaign nga mpeerezaayo miliyoni ezi genda Mr. Update okubisa ebipande nasibira ku nasalodi nga nkuba bipande ne ng'akale nawa buwi magezi n'olwekyo munnange abantu bwe batyo bwe batambula ndi mu bbawa dobo eddobo ndi mu ddibawa ate nga nange eno bwe nsagula mu bifaamu by'abazungu abaana baffe bakolereko mu nsinga zino ez'abazungu abaana baffe bagenze nnyo mu buwalabu naye twagala mubeereyo naye chansi bwejjanga ate yansi zino eziri respecting human rights ate kyo kiba kirala nnyo mbabuulira mazima kiba kirala nnyo that's why nze abantu bange abeekawempe ngenda kubalobingira ekyokubiri kati nga universities muno tulina ya Amsterdam University tulina Utrecht University nazo gendako zibeerako ne zigundi zibeerako ne zibasalizi gendayo bawandiikire funako university zonnya ziwandiikire funako amasomero gaana gawandiikire ogenda kulaba nga omuzungu akuzzemu nga gamba tukuwadde nga ova mu Uganda munagiddamu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yagiri mu control ne as we talk now Uganda teyeyagaza ne mujjajidda musinga Robert Kyagulanyi Ssentamu ene mudda mu control nolwekyo mbawa kikolo na ddagala conferences in Amsterdam Netherlands 2021 zonna bagenda zikuwa conferences in Germany zonna bagenda zikuwa conferences in Belgium zonna bagenda zikuwa nga nyingi zinzo okujjanga 5 bawandiikire wandiika tokoowa kuwandiika togenda kubulwako bantu 10 togenda kubulwako bantu 2 bakuddamu togenda kubulwako bantu 2 bakuddamu mbabuulira mazima ababiri bajja kuddamu baba 3 otandikiraawo abantu baffe abamu abali mu nsi zino tebaogera batambula batya batuuka batya teboogera yalaza bulaza ati nagamba muwarabu ali mu mukuba mu Jordan akube muwarabu ali mu mukuba mu gundi mu Saudi Arabia abo bakube takuwa kikolo na ddagala nze Mr. Update ekikolo ne ddagala nkibawadde teri kitasoboka mbabuulira mazima nze nalimve kaddugala nagira ku lole ya matooke naye katonda nange nafuna ampa amagezi nange ne nninya kanyonyi Mr. Update jenfunidde emikwano gino gyonna kati okwatagana ne muwala wa meya wa Amsterdam era bino bya conference yali awo Utrecht ne nkwatagana naye
kati si yatuwadde MRI scan nandi jijjewo Mr. Update MRI scan mu Uganda ziri mu 2 ne government ya Mwai Museveni yalemo jigula mu Uganda ziri mwezi Kampala Hospital yejina ne IHK teri dwaliro dali jirina kebe Rubaga tejina kebe na mirembe tejirina kati amalwero gagenda kubeera asatu agayina MRI scan IHK Kampala Hospital ne Kawempe North Hospital nenga eno nandi jijjewa lwa kubeeranga kuzanyisa bwongo na kubeeranga okola emikwano because buli lwotambula okola emikwano nolwekyo twetaaga okulaba nga tubawa ekikolo n'eddagala Mr. Update kyendi mu kuba wakati temuzikiza ate nga bwe tulwana n'okulaba nga ne lumbu yafuluma data omu mukozese mu kunoonya conference data omulala mukozese mu kulwanirira muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye bintu biri tusobola bitambuza ate nga bwe tulwanirira eggwanga bwe tukola bwe tulwanirira bannaffe bwe tukola mpola bintu byonna bino tusobola okubitambuza Uganda egenda kuterera nga Robert Kyagulanyi Ssentamu alangirirwa temugenda kudda mukaaba era abawalabu abali mu kukozesa abaana baffe olwaleero mugenda kulaba nga abawalabu be bajja mu Uganda okusaba emirimu nga Kyagulanyi afuuse president be bagenda okujja mu Uganda kati n'abawalabu bava Jordan bazze mu Uganda kola bwakadaama abawalabu nga bava Oman bazze kola bwakadaama abawalabu nga bava Saudi Arabia bazze kola bwakadaama nga Kyagulanyi afuuse president ogenda kulaba abawalabu nga mu Uganda bakola bwakadaama gwe yagendanga n'okola mu nyumba zaabwe ng'ate omuwalabu yakola ewo ekyo kisoboka bulungi nnyo mbagaye ku mulembe gwa Amini Uganda yali esinga Dubai olwaleero Dubai evuganya na America evuganya na Singapore Dubai evuganya na UK Dubai evuganya na zino ensi ezabadachi zevuganya nazo naye nga Uganda mbadde mbagamba Dubai evuganya na nsi z'abadachi Uganda eyali esinga ne Dubai ku mulembe gwa Amini ffe tuzivuganya na Djibouti South Sudan zensi ze tuli nabo mu lubo olumu Uganda yavuganyanga ne eyasingako ne gundi ne Dubai olwairo tuvuganya na Djibouti gomanye Djibouti omuntu okufuna 15,000 eze Uganda Djibouti aba alwanye nnyo zensi ze tuvuganya nazo niyo gena kulaba omuwalabu nga jja mu Uganda azze kukola bwakadaama nga gwe bobadde obukola babulya teri kitasoboka bino bitumubiraba ne mulowooza byakusaaga si byakusaaga nkugambye kabaka we Dubai Amini ku mulembe gwa Amini kabaka we Dubai ng'enjala egenda batta Amini yabawaako n'emmere that's why bannayuganda bangi nnyo eddeira olowooza lwaki bannayuganda bangi nnyo eddeira kabaka we Dubai ye yasiima n'agaba bannayuganda mbawadde akatundu ke bayita ddeira olw'ensonga Amini yatuyamba nnyo by then nga Uganda esinga Dubai negenda olabe n'ekizimbe kati ekisinga obuwanvu mu nsi yonna n'ekizimbe ekisinga obuwanvu kati mu nsi yonna kiri mu Dubai Uganda gye yali esinga kitegeeza tulina abantu abataagala nsi yaabwe bwe banga Ssegirinya nsobola okuzimba eddwaliro Ssegirinya n'engula ambulance 2 Ssegirinya n'endobinga MRI scan Ssegirinya n'endobinga ekimotoka ekizikiriza omuliro what about a full government eyina ba cabinet ministers eyina ba state ministers eyina ba MP neremo okukola ekyo deliberately bana abasajja tebaagala bwagazi kukolera nsi yaffe kye mulina okukkiriza era bino byendi mu kukola banyiivu mbalabisa abasajja ba mwami Museveni banyiivu kubanga mbalabisa mu myezi 3 tuyina eddwaliro lya Kawempe North Hospital mu myezi 3 tuyina ambulance 2 mu myezi 3 tuyina segibox yakayamba abantu tuli mutwalo mulamba mu myezi 3 jokka bwegiti tulina boda ambulances mu myezi 3 jokka fire brigade ejja kati bana abasajja abaddewo myaka nanga gamba nti ebintu byamulema buli emikola nga ate nga ne budget essere zaffe z'omusolo ezigenda mu gundi mu kitavu ky'eggwanga Uganda nyingi nnyo zikola ki sente ezo bazigula mu tiya gas na masasi na mundu instead
okugula ebyeyambisibwa mu malwaliro ebyeyambisibwa masomero okwempawalinga abantu baffe babeere bulungi tebaagala bwagazi mukye mulina okumanya singa mwami Museveni yali ayagala Uganda ekule singa Uganda eri wala mulabye olwaleero mbadde wano bwedda neetegereza nendabanga abafagaani bamaze okubawa asylum mu Uganda ekitali kibi naye kati priorities bagenda okuwa abafagaani oyinza okulanga zisigale bana Uganda ababadde babeera mu nsi yaabwe ndabye babawerekera babawembejja bali batugambye bagenda bateeka Namboole ngenza okuddamu okuwulira babatutte ku biiki kitegeza abafagaani bagenda keranga bali ebyennyanja ku makya n'olweggulo ebyennyanja ku makya n'olweggulo nga gwe eryankuta bwe kiri nga gwe eryankuta gwokimanyi amasanyalaze gava Jjinja naye ejjinja babeera mu nzikiza nga entebe gaaka ewa mwami Museveni naye nga Jjinja gye gava bali mu nzikiza gobadde okimanyi amasanyalaze agava ejjinja Unity ab'Entebe oba Unity ab'e Kenya ne Rwanda bagigula nusu 2.5 ffe mu Uganda Unity tugigula nusu 7 obadde okimanyi ffe bannannyini masanyalaze tusasula nusu 7 Unity betuguza basasula 2.5 kati nolaba nga nekyaffe tetubadde ba first beneficiary nenga nsi ki esobola okubeera nga omugwira gwesooka okulowoozaako okusinga mu nnansi kiri Uganda yokka mbagambye ejjinja bamanyi okubeera mu nzikize wava amasanyalaze nga Rwanda ne Kenya betuguza baaka ne Tanzania fenga tuli mu nzikiza esente ze bagula Unity fe size tugigula bo bagigula layisi fe tugigula sente nyingi 7 osasula nabo no basasula no basasulira ate nga gwo baguziza kati ndi wano MRI scan eyampereddwa yeetaaga amasanyalaze ne kati manyi otawulwengenda mu lw'amasanyalaze abasajja ba umema abo banala bangireese tebagenda kuvanga wali wetugendo giteeka buli budde nga bajja seginyo okosa amasanyalaze mangi ng'era banoonya bakulemese waliwo nge Unity kati ya 10 Mr. Update okyali ku 7 yavaayo dda eri ku 10 ndoza mukirengera yembeera mututambulira mu ggwanga laffe Uganda n'olwekyo kyenkubiriza buli ayina kyasobola okukola ng'osobola okutaasa munno kikole yensonga lwaki nze Mr. Update buli opportunity konna akajja nga kakutaasa muntu nkakola bulungi nnyo ebyo byenjagadde okubategeezaako nti Mr. Update situdde tuli mu kulwana okulanga eggwanga laffe Uganda tulinunula ate nga tetukomye okwo bwe tunula ne baganda baffe bali mbuwambe nga Fred Kajubirumbuye era live eno njagala okugiwunzika olwaleero nga nsa abaganda baffe bali ettake abaganda baffe bali ettake bwemba mulemeddwa nkiddamu mutubuulire Mr. Update bwenva eno final destination yange ebeere ettake tusobole okujja okulwanirira muganda waffe Fred Kajubirumbuye atali naffe mu mbeera eno olw'ensonga Fred Kajubirumbuye watali olengera nga struggle watali olengera nga internet eringa eri mu lockdown ekyo kyenjagadde okubategeeza olunaku olwaliro nenge enkya tugenda kube enkya lunaku lugenda kubeera busy nnyo waliwo nge Mr. Update eddwaliro ligaziye akozesa sola kituufu waliwo nge Mr. Update tukwetaaga embalala ojo tukiikiremu weeks 2 amina waliwo ansabye ti Mr. Update jangu tukiikiremu weeks 2 embalala ndozo owulira abantu kubanga ffe Kawempe twagala kulaba nga tugiteeka ku mutindo ogw'ensi yonna kyovulaba abasajja bannwanyisa naye nange Mr. Update sigenda bannekiika eno bagira bati naye nange sigenda bannwanyisa balengera enkulaakulana eri mu Kawempe momulowooza lwaki bannwanyisa because balengera waliwo ekigenda mu maaso mu Kawempe kakati gwe wandisuubidde nti ku bye tuli mu kukola mu constituency ne betuteekerateekera okukola omuntu yandibadde aveeyo naga nti Mr. Update mu parliament aveeyo ekyo wandikisuubiddemu omuntu okyogera bannayuganda abantu baffe tebasiima ate abantu abamu balina emitima emibi ali mu kunnwanyisa nti Mr. Update ave mu parliament mutima mubi talina nsonga mubuuze nti olina nsonga ki talina
nefe tujja genda maaso n'okukolera abantu because fe twazaalibwanga tuli bakozi aye twazaalibwanga tuli baweereza ate ne mukama waffe pulezidenti waffe kyatukubiriza Segirinnya mukolera abantu kyovula buli mubaka wa NUP ndi happy tiakola bulungi nnyo akola bulungi nnyo buli mubaka wa NUP oh my sister Rebecca Agaba nsanyisa okulaba big up Rebecca Agaba okumanya government ya Mwai 7 teyagala abantu muloko down eri eyagwa my sister Rebecca Agaba yagula tani z'emmere 20 tani 20 nazigabira abantu ng'emmere nnungi mmere nga ya mulembe naye government ya Mwai 7 obunga bwe yagaba nga bukaawa bakuwa ebijanjaalo nga obifumbira wiki namba tebijja ne Rebecca Agaba wuyo muntu buntu yagulira abantu ettani 2 ez'emmere nga azigulira abantu bananga okugaba sibugagga okugaba guba mutima. No Rachel, my sister Rebecca Agaba, thank you so much. My sister Rebecca Agaba. Bali abana betwajje ekikuba mpanga betwalonda mu bamanyi bulungi nnyo Sekandi Angel ne Esther abaana abafiirwako maama waabwe yabaweerera. Nenga abaana abo basooka ekyalo ne kitegeeza RDC tewaliwo n'abaana ababona RDC n'atafaayo paka Mr. Update nagendayo abaana abo ne mbajjayo nenjogane my sister Rebecca Agaba abaana abo ne bitufuna ne tubateeka ku gundi ya muganange Andaman gye bali era balabirirwa bulungi nnyo bali abanywa nazzemo babalagako wano nga banyirira bunyirizi ng'abaana banyirira ng'abaana banyirira ababaana gokimanyi embwa zabagezaamu bali emirundi 3 Angel ne Esther ne Sekandi nazzemo babalaga wano mwenna mwagambye bannange kiki kino kye tulaba nga bonna banyirira. Nolwekyo my sister Rebecca Agaba sijja kubeera bali abasiima ng'ogenze nze kankusiime wamma ng'okyali mulamu. Thank you so much webale kuyamba banna Uganda ate n'ekifo kino kye nakwata okiyinako ettaffaali kuba charities ezimu zennakolanga nga my sister ngamba Mr. Update gendo oyamba oli mulabi abona bambi duko oyamba oli kati njagala kujjako ne UK. My sister Rebecca Agaba abantu baffe baana bakoye ensi z'abawarabu baagala kukolerako UK agamaanyi ogalina agasobola okungamba Mr. Update leta y'abaana mu kampane bakole. My sister Rebecca Agaba yalina kampane UK abaana baffe baweeyo emirimu ndieno mbasakira naye naawe osobola okungamba Mr. Update leta y'abaana 5 wano nga nzijanga tukola selection wano ku live nga tugamba my sister Rebecca Agaba ayagala y'abaana 5 bakole mu kampane sijja kwogera kampane ye linnya wano naye aina kampane ya manyi ya manyi mpaka offer kampe my sister bambi abana baffe bambi manye nti Saudi Arabia nzijayo nga 2 wompayo nga 10 Saudi Arabia nzijayo 2 Jordan nenzijayo 2 Oman nenzijayo 2 Dubai nayo nenzijayo 2 bambi abana ne bajja ne bapakasa ne bajja ne bayiye ekyokulya kyofala banze buli ewali opportunity wonna nkozesaawo okulabanga at least abantu baffe tubako kye tubayamba because bye byatulonza ewalwa ngeba muyita mama kaliro mama kaliro wa kabinyo wamama Miruse nakitto nkwagala nnyo ye yamutuzaalira nnoyo oyo mama kaliro wa kabinyo oyo my sister Rebecca Agaba omwogera nako abaana mbage bali bagenda kufa Sekandi Angel ne Esther nanga Segirinnya bambi tukoze tutya nasasula omwaka mulamba kusomera asasula mwaka tasasula tamu era abaana bagenda bayimiriza okuddamu okusoma nga ez'abaana zaggwayo dda lwekyo my sister kati kyenkusaba abaana baffe baagala kujja eyo mu nsi z'abazungu Oman nzijeyo 2 Saudi Arabia 2 Jordan 2 bwetyo tugenda tukendeeza ennamba mpola abaana obegendereko mu nsi z'abazungu bakole ate omwana bw'agendako mu nsi kati nga zino Netherlands UK Germany ate sitwaga ayongera kulwana mumanyi lwaki nti omwana nga tatambulangako tasobola kumanya nti waliyo ensi ezikulaakulanye naye nga zikulaakulanidde mu bbanga ettono nnyo nga Uganda weeri naye omwana bw'atambula n'agendako mu nsi z'abazungu n'alaba bye bakoze nga n'ewaffe bisoboka ate kimwongeramu amaanyi agalwana. That's why njagala nnyo abaana baffe batambule bagendeko mu nsi z'abazungu eyo essaala ngisaba Mukama Katonda
omwana bwagenda ke Netherland agenda okujja wano ku live aba mukambwe nnyo ngagane wone waffe byandibaddeyo naye tebiriyo olw'ensonga tulina kye bayita poor leadership yerese problem singa Kyagulanyi Robert Ssentamu afuuka president Allahu Akbar Uganda egenda kubeera nga London nga tekikwetagisa genda London tekikwetagisa genda mu America nga tekikwetagisa genda Canada nga buli kimwe Uganda weekiri twagala ebyenjigiriza tubikulaakulanye twagala health sector ebeere empowered education sector ebeere empowered naye Mwai Museveni ye ayempawalinga security sector naye education sector n'agireka health sector n'agisuula ffe twagala okulanga twempawalinga education ne health omuntu wabeera mulamu kiba kiwedde Chovala kyali kiroto kyange okukola eddwaliro Mr. Update. Kyali kiroto kyange okugula ambulance Mr. Update. Bye biri olwaliro mu Kawempe nabiteekayo abantu be Kawempe oba wendi oba ntambuddemu buli kimu kyo basobola okubeera nga kibatuukako kubanga enteekateeka nagikola bulungi nnyo. Olange Mr. Update nze ndi w'embaale jangu tukiikiriremu ke weeks 2 anaye abantu bansabye ngene mbakiikiriremu waliwo abantu bagala leeta kiteeso mu parliament bagala kusaba speaker nti Mr. Update bagala mate yejje ku furu ya parliament nti Mr. Update takiikirira myaka 5 nti buli constituency ngende nga nzikiikirire weeks 2 waliwo baganda bange abagala okuleeta okusaba kwabwe eri speaker wa parliament nti nzenzeka nzikirizibwe okubanga buli constituency nsobola okugenda nengikiikirire weeks 2 nenjivaamu nengenda mundala nengenda givaamu nga mulimu eddwaliro mulimu essomero mulimu segibox mulimu bodaboda ambulance mulimu ne ka ambulances nolwekyo abantu kye bansabye nti womala okulakulanye eno ng'ogenda mundala ekyo bantu bwe bakinsabye walwange Mr. Update Emmanuel Setuba jangwe Sembabule otukiikirire uyo we Sembabule ayagala ngendeyo nkiikeyo weeks 2 abantu kye bagala okusaba speaker era banebuzaako ne bagamba munnaye mumulete kiwandiiko kyammwe mukiweeyo eri speaker ajja kitunulamu bwe kiraba nga kisobose nga Mr. Update ngenda nkiika weeks 2 kisanja nga kiggwerako awo walonge Mr. Update uno hawalayani jangu ejjinja Mr. Update tukwetaaga emyezi 2 otukiikiriremu amina nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku page ya fene ya the Update online page basi ya fe ejja Kawempe North bus eyo basi banange basi eyo bwebe etuuse bino wamanga njagala mubitegeere baganda bange basi eyo driver ayina kuba wa NUP ababiri ba attendants abagenda okukolamu nabo ba NUP owa NRM gituulamu tetujja mugana nayo gikolamu tetujja kumukkiriza abantu ba NRM tebalina mutima mulungi balina omutima mubi nnyo nolwekyo owa NRM tosaba omulimu gw'obwa driver ku basi yaffe owa NRM tosaba omulimu gwa attendant mu basi yaffe wabula okugirinnya tujja kukkiriza nayo kola tetusobola kukkiriza bw'ogikuba muwala gwe wa NRM tetusobola waliwo awandiise wano ndi wa NRM nompa obwa driver nyiza n'okubulookinga ku busungu bwenfunye Mr. Update nyiza n'okubulookinga nyinza n'okubulookinga era n'eddwaliro bwe twakikola twagamba ba NRM tujja kubajjanja naye tubawa mirimu kati abaana baffe aba NUP abali mu ddwaliro bakola bulungi nnyo bajjanjaba omulwadde n'avaawo ng'asiimye negwe ddira empiso gikwasa wa NRM akuba omulwadde amukuba bulumya aveewo ng'anyiize kati oli agamba ogenda wasegirinya empisa eruma kumbe waleeta wa NRM tomanyi ola abantu butajja nobagaba bannange kiki timunanga abasawo bo balumisa empiso kumbe waleeta wa NRM omuntu abanga muyizi abanga atundula envunza lwaki akola ekyo ayagala banyiige abalwadde baleme kudda bagamba kyovula naleeta baana empisa agikuba mpola abaana ba NUP bw'abakuba empiso tayagala erume mulwadde ayagala omulwadde aveewo ng'asiimye naye gwe kwata empiso giwo wa NRM atunga butunzi bw'ati ye tafaayo tu
aba atunga butunzi bwati kati ogenda kulaba abalwadde obayitako ebagamba nze empisa omunayi yatana n'okuzimba n'enzimba kyova ndeeta abaana ba NUP begendereza mpola ate ng'omuntu amujjanja byawonye so twagamba kubajjanjaba tetwagamba kubawa mirimu ekyo kyo twakibagamba era nakati nkizeemu nti baasi yaffe tetujja bbawa mirimu naye tujja bavugamu olw'ensonga twagala tubalage Uganda empya bulijjo gye twogerako tujja bavugamu tugamba nti oli waki wena etuula baasi ekutwale nsaba mulimu mulimu nedda walwange nti yuminye wa services are for NUP onule nedda mu kukola emirimu wabula mu delivery tetusosola naye wano mu kukola emirimu omuntu wenaalemu mwagala nkwata eddwaliro nditeekemu abeenaalemu nga bakuba empiso batunga abantu we bati abantu batandika okubeera nga bagamba empiso gye bakubire wasegirinya ezimba ekyo banaleeta baana bampisa empisa gireeta mpola bamuli twagala kulaba nga Uganda empya abantu bagyeyagaliramu newankubadde nga akaluba akabba naye nga Uganda empya mugyeyagaliramu nga muyitamba bakaba parliament aba NUP oba aba National Unity Platform yensonga lwaki tugezaako okulanga ensonga zino tuzitambuza nga bwe mukolaki bwe muzaagala nolwekyo yembeera gye mbadde njagala okubategeezaako olunaku olwaleero enkya era nja kuddayo ntukoleyo live endala twongere okulaba nga ensonga zonna tuzitambuza bulungi mwebale nnyo mwebalire ddala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale